omusajja yali akasasiro kituufu ng'omulalu bw'abeera era n'ekigambo ekyo bwe kiwulikika mu bantu kasita oli awulira. Wali oguddeko ku ddalu? Eddalu naligwa kuba babyogera byo wali ako kasasiro? Saaliako naye eddalu nakola ki? Waligwa? Naligwa. Naye mbuuza waligwa otya era kyajja kitya okugwa eddalu? Ye wategeera otya nti wagwa eddalu? Magala TV okumanya we kutandikira. Mazima mu nsi muno mulimu abantu abeenoonyeza ebyabwe era asobola okuzimba ekikye kyazimba naye ng'akizimbira ku ggwe. Kati ggwe oli wano oli mukwasi wa bifaananyi bino era otukyaza ku ne munnamawulire siri mukwasi wa bifaananyi. Oli munnamawulire era otukyaza ku TV nga bwonkyazizza era oli ku Magala TV. Naye omuntu asobola okukozesa advantage eyo yennyini eya TV eno endaba okusobola okuttattana n'okwonoona erinnya lyo. Ekyo nno kye kyantuukako. Ndi musajja akola emirimu gyange era abanfolowinga bonna ku TikTok abamanyi Elijah 11049 yenze ali ku Magala TV. We bwali olwo oli ng'atuuka alaba byenkola ku TikTok kubanga emirimu gyaffe tugiteekayo era ne tugiwanikayo nga nammwe egyammwe bwe giri ku YouTube channel yammwe. Nange kye kyantuukako. Oli yagenda ku akawunti yange n'ajjayo ennamba yange ey'essimu n'ankubira essimu ng'ampa emirimu. Ndi musajja omukozi wa Biodigester. Bw'ajjayo ennamba ku ssimu, ennamba y'essimu ankubira aŋŋamba twetaaga okuwa omulimu. Oli ludda wa? Nze seekweka, buli omu ammanyi. Abammanyi obulungi mummanyi. Bakutegeera. Era ne bw'ogenda ew'obulenzi Lukomera, Luweero, Kasana n'obuuza Mayambala bagamba ewuwe weewo. Kale sirina kye nneekweka. Kati oli bwe yankubira namugambirawo nti ndi wano Lukomera. Twali tuli ku lumbe erw'omusajja eyafa bamuyita Zikusooka. Abasinga obungi bamumanyi nga Gaboggola. Gaboggola muwulira. Wansi mu Kasenya awo ewa Kawalaata. Oba wakava ewa Kawalaata bw'oti ng'otuuse ewa Gaboggola. So waafiirawo n'omuvubuka owa booda yali avugira awo Lukomera. Amannya ngeerabiddemu. Omuvubuka oyo abasinga bamumanyi. Eddalo likyalimu? Terikyalimu. Okwerabira kya buntu. Naawe osobola okwerabira. Kale nno mbadde nkuwa story nti twali ku lumbe lwa Zikusooka. Essimu enkubirwa baŋŋamba nti oli ludda wa waliwo omulimu. Nga bw'omanyi naawe omulimu ne mpakuka. Ne mbagamba kammale okufuna emmere kuba twali ku layini ya mmere. Oyinza okuleka emmere muganda wange. Essimu evuga. Oli ku layini ya mmere. Mwali mu kuziika. Lumbe. Mwali ku lumbe. Kwabya lumbe. Yalinga akulaba oyo. Yayita ndaba. Kubanga emabega eno twajjanga twogera naye anteekateeka. Era olwo olunaku olw'olumbe lwaŋŋamba tusisinkana mpeeko deposit w'essente ezigenda okukola omulimu gwe. Nkiraba. Ankubira ŋŋamba tutuuse kuba namulagirira wendi. Nti nze ne bw'otuuka Lukomera n'obuuza Mayambala bagamba abeera wali. So naye teyali mubi atuuka ajja ankubira mu ssaawa embi ey'okugabula twalina ku layini. Ko nze nnindaamu eddakiika 3 tumalirize okufuna emmere wano tujje. Ko ye tewali buzibu. Katukulinde naye yanguwa. Nno mpisa mu bufunze nyanguyiriza batuwe emmere. Tulyako naye nga bw'olyanga naawe okimanya akasente kazze. Essimu ekulinze. Nalya sipiidi. Nfunye awo wa booda Misinde anvuze paka waka ewange. Ntuuka ewaka nga baddamu bankubira. Owaayo oluwa ko nze ndi wano nnyingira ewaka nzigulawo nti kale.
naffe wetuli wano mba nakagulawo olugibwe nti nga nabo batuuse era olwaggulawo ne nnyingira nabo ne bayingira ne tutuula awo ne mbaga mutuula awo ne mbabuuza ne tuwogerezeganya kati bamaliriza baŋŋamba nti nti wategedde sooka otuwe ku mazzi tunyweko kati omu ansaba amazzi baali abasajja babiri omu ansaba amazzi ag'okunywa omulala ŋŋamba mpulira tuvudde wala mwanyi mukama waffe ali bweru naye tuvudde Busoga. Wali obalabyeko oba wali tobamanyi? Sibalabangako. Kugambye namba bagijja ku TikTok. Gwo mulimu gwali gwa sente mekogo gwe bakuyitira? Omulimu gwali gwa miliyoni 6. Biodigester nga beetaaga 3 mita. Nembaga nze nja kubawa 2 mita. Ko bokali. Bwe kiba kya 2 mita tewali ki? Buzibu. Tewali buzibu. Nga baagalako n'amazzi. Kati omwagamba ketukoye nnyo nze onvuze nnyo agamba munne naawe onvuze nnyo onvuze speed kati mpulira pressure zinkutte kanyweko ku ddagala lyange wano eriwonya pressure mukama wange oli ali ebweru eyatusindise yeyandetera eddagala lino kuva bweru liwonya buli kirwadde era yaŋŋamba pressure woyiranga zikulinnye onywangako kati mpa nange wagamba munne nange ndeetera amazzi olwo n'owookubiri asaba amaki amazzi asaba amazzi nga ndeeta amazzi bwe ndeeta amazzi mu giraasi ezi 2 ng'onajjamu yalina akasawo ke wano ng'asumulula ajjemu eddagala lye ng'ajjamu eddagala ng'ateeka muki mu mazzi ng'anywa olwanywako ng'atandika okwewujja bannange eddagala lino likolerawo omusajja abazungu balina eddagala ate nno lya habo toliraba nti lya miti nga ddala liringa lino eryaffe lye basekula okuva mu miti ng'ate anywa nga yeewujja bw'ati ekyavaamu nga n'essaati agijjamu mbw atuuyanye ko munne eddagala eryo nno kirabika likola likola agamba ono munnamuga nange empaako nyweko koye naawe oyagala nti ye liwonya ate buli ndwadde terikoma ku puleesha buli ndwadde ligikolako gwe ne bw'obanga bana abanafu nabo libakolera abanafu mu waya si kyeŋŋambye ye yagamba ligogola emisuwa kati oyagala kunzija bigambo otegedde ki anti waya ki gy'otegeeza saagala kumpemuza kumpewo kaakati abanafu obigaziya kaakati ng'onono amuwa nga naye akola ki ng'anywa kati ono naye bwe yalinywa naye saati n'agijjamu n'agiteeka eri olwo bonna bali bwereere engoye bazitadde nonamu nze ate mpulira ntuuyanye nnyo okimanyi nti nina ne byenjagala okukola saawa eno ko oli oyagala kukola ki nti mpulira ne baatule ligikyankalanyiza yonna mpulire ewaze ekyagiyinze konze byamaanyi bwerityo nti naawe tukuweeko nti mumpe leeta amazzi toseka muganda wange olwo naawe osabye nange nsabye olwo gw'osabidde bulwadde ekiyalusa ate nina engeri gye lyoza omubiri konze nange bampe njoze ku gwange ki ekyakusikiriza mu byonna bye baayogera okusaba eddagala eryo ekyansikiriza baŋŋamba lyoza ate nabo amasaati bagambudde olunyweddeko ne bambula amasaati ono n'agamba ne baatula ekoze eki ekyajingiddewo nze mbadde ndudde ekyajinga gw'olaba mpulira ekyajinze konze wayi bwe liba likola bwerityo nange mumpe ekibuga kyali kya batule tukitegedde towaayiriza kakati batule yakusuula ku bisibu owaayo ebintu biveeko ebyo nkoze ensobi okukugamba
tugende mu bufunze. Kakati nga nziruka nange ndeeta amazzi mu giraasi nange banteeremu nga bateekamu. Ndaba ayoola kasawo kano wennyini kyesaamanya nti lyalimu lya mirundi emeka. 2. Bo baanywa ddala nange bampa ddala. Eddala lyawe liva. Nkuleka onyumya. Fomita emboozi. Kaakati nga nnywa ddagala. Maliriza okulinywa nga baŋŋamba kubira abantu bo. Konza ate mbagamba eki nti ogenda kugwa eddalu. Bakakutemye. Konze nga ndigwa ntya amangu ago nga bafuluma ennyumba ne baŋŋamba mu ddakiika 3 ogenda kuba mulalu aweddeni. Ne mbaga muli basiru tekyabaleese mumpe ssente ate mumpoleza ebyo. Kobbo gwe kubira abantu bo bajje wano ogenda kutabuka. Ne ngamba bano negakubuguma. Ne mbagamba oba weekaza nedda. Omuntu asobola okutiisa nti ogenda kugwa eddalu nga tokirowoozangako mu bwongo obwo nti waliyo n'eddagala erisuula eddalu n'otya. Kati gwe nti ogenda kugwa eddalu kati osobola otya. Singa oba olina kyompadde. Saakimanyi ekyo. Abasajja nga batambula. Pikipiki yaabwe baali bagirese ebbali w'ekkubo eri ewa Muhamudu. Ye neiba wange mu maaso gange. Kati mu kumala okubiŋŋamba nga basaze bazza wali piki. Basimbulirawo bambuuza ku ssimu olinako airtime. Konze ninako eddakiika nga 10. Ko baazo ntono katukuteereko ki eddakiika. Konze nga muntera business yali ebaleese bajoogerako. Tebajoogerako. Yakoma ku ddagala. Yakoma kujwa wano. Tebadda mujjoogerako. Olwo mmala okunywa wano baŋŋamba gw'ogenda kutabuka kubira abantu b'ogenda kutabuka kati mu ddakiika meka? 3. Konze musiruwalire muno. Nga bavuga nga badda bakwata lyewo obulenzi. Oli ayinza okwebuuza wategeera otya mbu eddagala bakuwadde ku ddala? Bo nga teryabatabula ate nze ne lintabula. Okukijjwawo. Bo teryabatabula bombi baalinywa ate nze ne ndinywa ne ntabuka. Banywa amazzi makalu. Baliteekamu ng'olaba nga ndaba era ne batabula bulungi ne linoga ne banywa. Bamaze okugenda. Kati bagenda batuukanga e Butanza. Kuba nze nali mbeera naluvula ebiseera ebyo. Abasinga bamanyiiwo. Batuuka e Butanza bankubira. Owaayo abantu bo bakubidde essimu. Konze nga mbakubira mbagambe okukyekingako. Ko bo gwe genda n'awali abantu bo va mu nju wekka. Ogenda kutabuka. Ne mbaga musiruwalire muli. Naye emboozi eyo sitera nnyo kwagala kuginyumya. Lwaki? Kuswaza. Sitole ya bulumi. Singa wakaabye dda. Naye anti omusajja tomala gakaaba otyo. Ne Kafeero yabyogera mu luyimba lwe. Kakati bwe baŋŋamba nti ogenda tabuka mu ddakiika zino zennyini. Genda wali abantu bo kati konze wa. Kati essaawa zaali zituuse ez'okugenda e Kaluma. Eyo tombuuzaayo. Nategeddeyo. Kasita otegeddeyo. Nvaayo. N'ennyonta olwo etandise okunnuma. Mpulira ennyonta. Konze akangende erukomera. N'ennyambuka erukomera bwentyo. Sinnatuuka Kaluma. Bwe ntuuka erukomera waliwo edduuka awo oyita wa Bone n'ojja ewa Aleni. Ntuuka ewa Aleni mugambo wa mpayo kasoda awo. Omanyize nnyumirwa nnyo kasoda ako ka Pepsi. Mugamba mpayo ka Pepsi. Ko ya siinaamu ka Pepsi. Kati alina neiba we yakajjaawe waddako. Oluva ku Aleni waliwo omukyala awaddako. We nagenda. Ne mugamba mpaka soda n'akampa. N'entambula bwe nti nzira kasajja
Kasajja pub eyo no ya mwami Abe ate nnungi nnyo era ekola buli lwa mukaaga sisasudde za bulango sinze nino zisasula nannyini Kasajja yasasula kakati ntuuka Kasajja ntuula awo nywa kasoda kange nakanywa katakata kuba ennyota yali ekola ki ennuma nalina program ne mukwano gwange omu nga tulina okusisinkana nga namukubidde nangamba ali Kampala naye asembedde atuuse ew'obulenzi mugamba ndi Kasajja jangu tusisinkane wano ko ye kale ntuula awo maze okunywa akasoda kange ngenda okuwulira ng'omutwe gutandise okukola ki wali olwaddeko kamunguluze takwatangako ngenda okuwulira omutwe gwewuuba bwe guti kamunguluze gwetooloola nengezesa nsituka bwe nsituka nali waggulu waliwo ekituuti abayimbi we bayimbira we nali ntudde ku siteegi waggulu nzika ku madaala mbatambula ntuuke ku geeti bwenti Katangwe omutwe gwewuuba omulundi gumu bwe guti bewu ngenda okuddamu okutunula bwenti nga nina abasajja bennengera bali eri banywa caayi konze kiki kino ne neekwata kisenge nneme okugwa kakati awo nenkola ki awo nenvaawo nenywezeza kisenge neŋŋamba nno siina gyenzira mpulira obulamu tebukyakola ki tebukyatambula bulungi neneewalula nzireyo waggulu wembadde nkoze eki ntudde mukwano gwange oli gwe nakugambye aŋŋamba addamu ankubira owaayi nti nsembedde wano ndi wano konze otuuseewa naye nga n'olulimi bwenjogera bwenti mpulira olulimi terukyasituka baali bakubyeko kalifoomu kati bwe baba bakuula erinnyo ne bakuba kalifoomu otuuka ng'oyogera ositula olulimi terukyakola ki terukyasituka ekyo nno kyekyantuukako nayogeranga naye era namugamba ne mugamba waayi abasajja bali abankubidde essimu balina bye bampadde naye mpulira sitegeera bulungi ko ye kiki konze sibitegeera naŋŋamba ndi mu kkubo nzijja ŋŋenda kutuukako kati awo nno we nakoma okutegeera ŋŋenda okoma okutegeera nga sikyasobola kwogera nga ne bw'oŋŋamba ki sikyakola ki sikyakitegeera wadde okuwulira nga sikyawulira ne neevuunika ku ntebe bwenti awo ebyaddirira saabimanya ŋŋenda okuddamu okutegeera ebyo kati sitoola eno gye nzizaako bannyumize engeri gye navaawo awo we nali neewunzise era oyo mukwano gwange gwe nali nkubidde nga tulina osisinkana ebanzizaayo ewaka be bansitula ne banteeka ku ppiki ne banzizaawa ne banziza ewaka nensulawo nga sina kyemmanyi n'ebyaliwo ekiro sina kyenkola ki banyumiza binyumize twakola kino tukola kino nga tolina kyotegeera waliwo ne mukwano gwange omulala Semugooma bonna bajja ne bakuŋŋaana Semugooma bamumanyi mumumanyi weerukomera n'omulala Yidi omulala ye sijja mmwogera musajja wa buvunaanyizibwa nnyo sijja mmusa ku ttivi embeera eyo wagimalamu bbanga ki nagimalamu ey'obutategeera ey'obulalu embeera y'obulalu nagimalamu ennaku 2 kuba olwo lwembala lwennyini lwe natabuka gwe tewagwa ddalu kyekituufu kati lwaki baŋŋamba nti nagwa eddalu
naye ate wenkakasiriza weewano nti wagweddalo anti bwe banzizaayo ewaka n'ensulawo ku makya bwe bwakya ku makya abantu bajja okunzigulira mwalimu kojja wange ajja aggulewo alabe yasuza atya yateredde olw'ebigambo biyitiŋŋanye mwenge yanywedde mungi ogwo tugende kakati bwe baggulawo oluggi bwe bati eyasooka okujja tumuyita Kakiga neiba wange mubuuza owaayi mukuba kaama anti olwo otandika okubuulira biki bye nali nga ndaba mukuba akaama owaayi baani bempulira abali ebweru eyo ko ye tewali konzereka kulimba nga ndaba abasirikale bangi nnyo eri ko ye tewali musirikale n'omu konzereka ŋŋendeyo era ye baggulawo oluggi bwe bati nenzira wansi w'ekitanda anti nze nga ndaba basirikale bambadde enkofiira za rwedi balina n'emmundu zino ze muyita kasepiti nga balina kasepiti kati bwe yaggulawo ne mmanya abasirikale bankino kwe kudda wansi waki w'ekitanda kati mubuuzo waaye baani abali awo ko ye tewali muntu kati nsala amagezi nfulume nziruke adda mu mulyango bwadda mu mulyango annemesa okukola ki okufuluma konzo owaayi olimba ggwe namukuba ebikonde ebi n'agwa wali n'empitamu nali nyambadde engatto yange ya openi alupayini nenziruka nayo nali mu tishaati yange eri eya gundi omanyi ndi musajja mwambazi nnyo wa tishaati tishaati yange ya bikuubo biddugavu n'ebyeru ne jjiini nenziruka emisinde nfubutuka 10 bangoba mumukwate kati bawoza mumukwate nze omanyi kyendaba ndaba abasirikale bambadde enkofiira za red bakutte n'emmundu simanyi bwe baziyita nze simanyi bika bya mmundu nga bakugoba naye zino emmundu eziriko engeri y'akasepiti wansi eno kuliko n'olujegere lulinga olw'eggaali olw'eggaali lutini ndowooza oba olujegere luli okuwona kyakutwalira bbanga ki nkugambye namalamu ennaku mmeka 2 kati bwe nziruka bwe ntyo ŋŋenda nayita awo Naluvule ne ŋŋenda bayitawo Kyankima mu nsiko omanyi okuyita mu nsiko nga mpita mu nsiko nga kyenneewala kiki kulaba ku muntu kuba buli muntu gwe nalabanga nga nze ndabamu musirikale era muganda wange gwandaba eyo ku Magala TV nze okuva ku olwo mpa nnyo respect omulalu era siyinza muyisaawo anti omulalu byalaba gwe si byolaba omulalu alaba birala gwe tolaba omulalu ng'omusanga yeeyogeza yekka alina baayogera nabo gwe bootalaba sanga abuulira njiri ali mu kyaki nze natuukako ekiseera nali nnina we ntudde nga mpummuddemu olwo nva kudduka nga mpummudde bwe nti nsiriikiridde ŋŋenda okuzza amaaso nga ndaba abazungu bampita abazungu mu kumpita ate neeyongerayo nenziruka misinde naye omanye ekyanzirusa ate baŋŋamba jangu ovuga ennyonyi eno nze nga sivuganga ku nnyonyi konze kanziruke nenzizaako 10 kati abantu bali abakola ebintu ebyo baddamu bawulizaako saddamu oluvannyuma nga omaze okudda mu nnomozo saddamu kubawuliza naye weebuuze wabalondoola byaggwa bitya firimu ewedde tennaggwa anti olwo nkyali mu nsiko nawe okkiriza ndi firimu si firimu anti mu nnyumya bw'oba onyumya emboozi wano abasinga babigandawaza ne babyonoona n'emboozi gy'onyumya nga ntuufu kati ng'eno abasinga bagiyita firimu true story naye ng'ebyo byantuukako nze kennyini gw'oli naye wano
Gambye nayita naluvulaawo nenzikirira abantu bammanyi era mbadde saagala na kujja ku TV kuno. Kuba n'ekirango kyayita erukomera nti Mayambala tyagudde eddalu. Naye seeyambula. Ne Kasasiro saalyako. Kati nabbulukukiramu bayitayo Bulinde. Omanyi okuyita mu bisenyi ebyo byonna n'ogenda n'oggukira e Bulinde. Kati mpandi Bulinde eyo ngamba nkoyo okudduka bano abasirikale ngenda kufa nabo. Bibino obiraba bino zino enkovu nze saagulina guno mbiri gwange ogulaye gufaanana bwe guti ndi musajja anyirira saalinako yadde enkovu n'ebigere lwakuba Wakabera tabiraba naye muno mu basajja TV gijjeeko onaanyumye emboozi kati nze nkomyawo sijja kuddamu abasajja banywa ku ddagala lya ngikulekere emboozi oginyumye gwe lwaki ngamba nti kukyajinga baatu wava ku bizinensi yakuleese be bagivaako wali oyagala bafiire mu nju yange puleesa n'okula eddagala lya baatule nze nakola nsobi okubawa amazzi okunywa kyoyagala okuŋŋamba nti omuntu bw'akyala ewuwo n'ayagala amazzi togamuwa ng'ate akunnyonnyodde ti alina ekizibu. Omuntu ali yayinza olowooza wali ogula ddagala lya baatule anti gamba omuntu ali eyo naye gwe bw'onnumiriza nti nali ngula ddagala bannange sitole ya bulumi kati gwe laba by'otandika mugjeeko TV onaanyumya emboozi ye mubijjeeko siddamu kunyumya siddamu bikyaliyo naye gwe bw'onnumiriza oba onzija ku mulamwa kakati mujaluso yole nga muwulidde bulungi omusajja yagambye abasajja bali banywa eddagala lya puleesha nga tagula bamugamba nti baatule naye ekyajinzi ko ye nange mumpeeko we wava obuzibu kakati mba ndi Bulinde eyo mu kisenyi olwo kyadduka abazungu bakuwadde nkoyo okudduka njidduseemu gwe bagikuwa ogivuga nze nali nvuze ku nnyonyi twali tumanye ekizibu kyo olaba n'ogituulamu sigituulangamu kati gwe ŋŋambe nti kugivuga kakati ngamba nkoyo okudduka bano abasajja abantaayiza ekyamazima nga buli wentunula bwe nti bendaba bantaayiza eri wuuyo konze kati kanfe nammwe olwo nkunyumiza bwenkisimattuka bwe nfa nabo nagamba kanfe noona ndi mu maaso era nadduka gwe nnumba konze kati gwe oba kufa kankole ki kanfe nkoyo okudduka neŋŋenda ne mulumba bwe namulumba ne mukwata ne mukuba ekigwo etandika okulwanagana ne mukuba ebikonde n'alwana n'akubira banne n'abayita nabo ne bakuŋŋaana kati mukujja ne baŋŋaa tomutta muleke ffe yatusindise ye gundi kunzaani nti mukama waffe wuuli jja tugende omulabe kunze tugende mundage mukama wamu olwo no muwambye mulina nazannya ekikomando mu bulalu nga tugenda bulungi nnyo ono muwambye bandage mukama waabwe bwe ntuukawo bongamba yoono konze owaayi kikyonjagaza ko yanze sikulinaako buzibu tambula ogende yitaawo ogende ebyo babikunyumiza oba obijjukira ebyo bye byaliwo mu reality bye nalabanga era nkubuulira engeri gye naddamu ntya engulu nakuba oli ne tulwanagana ne muwamba n'antwala ewali mukama waabwe mukama waabwe mubuuzo njagaza ki ko yanze sirina tabbu yitaawo ogende bandaga ekkubo kwe kugenda nga ntambula mu maggwa ekkubo lye yandaga nti kwata awo nga lirimu amaggwa ebikindukindu naye nawaguzaawo nengwa ku luguudo ngwa ku luguudo olw'e Bulinde waliwo sitenseni eyo ekkubo erimu ligenda ewa Lukambuuzi eddala ligenda Kyalugondo ate eddala lyeriddawa erukomera no byonna byonna abayigamu ki oluvannyuma ng'owonye kye nayiga kimu ng'ofundikira
abantu si bangu. Kuba eyantuusa ku ekyo kye natandise nakyo nga nkugamba nti omuntu akola ekintu ng'azimbira ku mulimu gwo gwennyini. Nze baazimbira ku mulimu gwange gwe bajja ennamba bagijja ku TikTok ne bankubira nti bampa mulimu. Baawunzika bakoze byabwe banyweseza biki bidagala naye nga kiki baali baluubirira awo mbadde sinnatuukawo naye nsoose nkulaga engeri gye nawonamu kati nkomye wano mu sitenseni e Bulinde sitegeerawo era nasangawo obwana ne mbubuuza ekkubo liruwa erituuse erukomera ng'akyamazima ekkubo sigakola ki ekigendererwa kyabwe kyali ki ekigendererwa kyabwe ekigendererwa kyabwe sitole eno mpanvu nnyo awo nkusuniddeko buki busunizi ekigendererwa kyabwe baakubira ab'eŋŋanda zange n'emikwano gyange nga babasaba ssente oluvannyuma ng'ogudde eddalo era mu kutabuka wano baakubanga ku ssimu nga babagamba mutuwe ssente bwe ziti oyo tumuwonye. Era ekiro ekyo kye nasulawo baasobola n'okulirizinga ssente emitwalo 2 ne bagibakola ki olwo babasabye miliyoni mmeka? 3. Miliyoni 3. Baga mutuwe miliyoni 3 ffe tumuwonye oyo tagenda kutereera. Ekigendererwa kyabwe kyali kya ssente. Kyokka n'owonera ku bwereere. Nawonera ku bwe anti eddagala liri eryabwe lye bakunywesa likujjako naye lituuka ekiseera ne liggwamu mu mubiri. Kyewazuula ekyo. Kuba bwe lyanzigwako kwe kutambula n'enkomawo. Emirimu kyagikola? Emirimu gyange ngikola bulungi. Girange tugende. Emirimu gyange ndi musajja musimi wa biodigester. Yenna ali eyo nga weetaaga biodigester jangu osobola okujja okubira ku namba yange y'essimu 0742058182. Tuzikola buli kifo ky'oyagalamu oba ozaagala ku petrol station oba hotero oba wakaawo tukolera. Okay. Erinnya? Mayambala Elijah. Oye Mayambala Elijah. Ndowooza omutegere omusajja yasiimukako nadda ennaku 2. Bw'onoba oyagala sitole endala ojja kumpita ngikwongere. Gwe nannyini